Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugenzeko mu Ndobeso katulabe munafu ono yagamba atya. Hello? Jebaleko nyabo. Kale mkunja naye jebaleko se. Weda koli wangambye nkukubireko oli mu Ndobeso wano program sisimuka. Oli mu Ndobeso wano ku program sisimuka. Mkunja. Nina sister wange bamuyita Hawa. Ne sister ngalabika njagalira bba wange. Lwaki ogamba bw'otyo? Anti ebintu bye tugula bigende wabo omusajja ate mbisanga wa sister wange. Bintu nga ki? Engoye ebyawaka byonna bye tugula etuba tuguze. Ate mbisanga wa sister wange. Bawa mweyani? Bange bamuyita Chiwa Eddie. Chiwa Eddie. Oli yani sister wo? Bamuyita Hawa. Kale berako ku simu onayogerako naye? Yes. Kale berako ku simu tovaako. Kale. Hello. Hawa. Hello. Hawa. Anjisebo. Jebaleko. Kale sebo jebaleko. Kakati nze nkubiddemu office ekola kuli bya ddembe lya buntu. Sebo. Fe tukola ku bantu nga tulwanirira eddembe ly'abantu naddala abatulugunyizibwa. Sebo. Kakati waliwo yatuwadde essimu yo tukukubireko nga batugamba nti otulugunyizibwa. Nze? Ngani antulugunya? Nti waliwo omwami bamuyita Chiwa nti akukuba akutulugunya akusiba ku migwa olusa kuggalira n'ebweru nga kuba emiggo kati tubadde twagala tukwate ku musajja oyo Chiwa. Chiwa Eddie. Oba yoyo bw'abanga yoyo Chiwa nga ye Eddie yoyo mbwakutulugunya akuba emiggo. Eddie wange. Ansi simanyi oli yatuwadde ennamba ya simu simanyi oba owuwo naye mbwakutulugunya kuba. Ayo yagala otwonoonera omukwano. Hello. Anti bagambye nti akuba akutulugunya obutenkanika. Bambi bamuwaayiriza balimba. Wangi? Bamuwaayiriza omusajja mulungi nnyo bambi. Kati olwo yatukubidde lwaki? Kati kankubuulireko. Nze ndabye abasajja. Naye Eddie musajja. Bwe budde bwakola bwakola. Buba budde bwa mukwano guba mukwano siina kye mwogirako byonna yatuukirira. Naye kakati yatugambye kati no bajja kubeereyo nga bakutulugunya nga gwe tuyagala kwogera mazima. Bamuwaayidde baaba bamuwaayidde. Twala byange. Temulina buzibu? Tuli bulungi nnyo nnyini ddala. Wakoma ddi okumulaba? Wange lwaki ani yakuwadde ennamba yange lwaki teyakubuulidde byonna? Ate kakati ffe tuli baddembe lyabo tulwanirira gwe. Ndi bulungi temufaayo. Twala ekigambo kyange.
Maama ffe tuli baddembe lya buntu tusasula okukola omulimu guno tulwanirira ddembe lyoleme kutulugunyizibwa. Sebo manyi olina ine kuba ekika kyo genda olwanirira abo. BTFM ekiyita buli ky'omuzika ekisinga endobeso bugiwulidde bulungi nnyo Sebo. ono agamba nti bambonyaabonya banagamba nti mulimba awe waviiriddeyo amazima ze tambonyaabonyangako kitegeeza nti okweyagala wekuli okw'amaanyi nno tuwere kyosinga okwagala. Amina Amanya n'eddoboozi Ayubu ndi buyiki wano naye mwanyina nti mugamba amagezi gemu nze ngamba agume bugumi kuba olisita wagambye bo bali bulungi kati amanye ti oluwombo baluyuzaayuza dda. Mwasuze mutya abasimusi, mwasuze mutya bamikwano, nagajja Jessica Mwala Salongo Paulo ebulawula ye bannange mukazi bannange nga yeekaza naye abakazi obatwagala ki? mukambule wano omukyala ayogera bulungi asanyusa nnyo ne bw'aba ayomba ayogera bumpola olina okunamba yomukunja nyirina ojimpe wekisuula nze musayi gw'FBC Joseph Nemanyama naye ebyo tebikyatiisa kubanga ndaba kati byebisinga mu nsi nze ndabye bingi nnyo byebiriwo kati nze si Joseph Nemanyama obwenzi bususse ono Michelle Francis enaba Mawokota. Omukazi omusisi ebibuuzo n'ayagala okutegeeramu oliyega. Omusajja akugambye nti okusooka okukolera bizinensi n'okwanjula tukole ki kubanga ssente weeziri naye nga zikola kimu. Kikola kimu okwanjula ne bizinensi tukole ki? Atusooke bizinensi. Nze ngamba tusooke kwanjula. setegere omukwano gwaffe nti gwa kimmemme. Ku BTFM ekinta buli ky'omuzika ekisinga bagambye bizinensi n'okwanjula tugende naki fast kubanga ssente zetulina zikola ekintu eki. Nze ngambye bizinensi. Alakamukaka wanje oba letuweriza sibona mukyakikonyoga enkambo nze nabi kikonyoga mukapandula alya bizinensi binansangayo omwana. weerire ku mmere Mukwano nze tusooka kwanjula ebyo bya bizinensi bijja luvannyuma mama nnyabo bwe twanjula bulungi ne tugenda ewaka nga tutandika bizinensi. Ono Nagadya Jessica Ewulawula Mwala Salongo Paulo Kizito. webale nnyo Nagadya. Nze nkolera bizinensi okwanjula kusembeyo mama nedda. Akole bizinensi we mugenda mu mukwano n'okwanjula ne bifa omu n'atambula bibye nga mwakava mu kwanjula. Naye wano bizinensi oba okyalina mwana wonoga ettooke bizinensi nyangu